al-ikhlas yazilul hubun omuntu akola ebirimu kulwa Allah jazilul hubun wana watu ikhlas ejjawo okubati no obeera omunaku buli kaseera wekubagiza wokola ebirimu kulwa Allah Allah akuggyamu okwekubagiza buli kaseera ojja kitegeera otya singa okeera ku makya n'obaako gw'oyambye oba omuwadde kapito oba atandikiddewo waka wavudde n'atandika akalimu konna oba yatandika kukola wuwo n'omuwa omukisa Allah n'amututumula naye gaggwe ekyonoonyezaamu ikhlasa lillah kuyamba muganda wa omusiraamu oba kuyamba wa famire y'okuyunga luganda n'ebirala nga tonoonyezaamu kirala kyonna ng'okikoze kulwa Allah omuntu oyo Allah wamusitula n'agaggawala n'atuuka ku mbeera ennungi mwana wattu ne waba takunkomyewo okwebaza ne waba takomyewo kubeera nti nno abeeko obuyambi obw'ebyawulo bwakuwa ng'omutima gwo gubeera mumativu ng'omutima gwo tegubeeramu kati kya yenna yenna tobeera munakuwavu kikale oyo omwana nze namuyamba yavanga wange ng'agenda asoma kati agaggawadde tanzijukira abantu bangi byebabeeramu n'okuyamba baakuvaako nagamba kukyanga nyamba kati keefunye mu bennyambye gannyambye bantu naye bati abaana babanyinaze bonna babatonedde ku sente zange naye wajja wano okumbuuza baganda bange bonna abamu abato bange bonna nze mbasomesezza ani alinnye wange tobuulira tobuulira n'abeera nti naalekayo okuyamba lwaki kubanga yali tanoonyamu ikhilaasi yali tanoonyamu kubeera nti naakola ki akola kulwa Allah yali asuubira nti bano baayambye yauma kumawu nako oluddako oba oluvannyuma after time ti bajja kukomawo bamuyambye nti wanaalwala nga asuubira akoze investments kyawe naba alwadde nga ndi mu ddwaliro jja kukuba nti juma alwadde biru yamukadde bubiri ateekeko akakadde n'omundekasimun aleeta ataano ne mu ahmad aleeta ataano kati bwe yalwala oba bwalwaddene n'abeera nti nno teriyalinye na ku kitanda teriyazze namuyamba ku biru n'agamba nti siriddamu sibiddiramu ddala kitegeeza yali takola ikhlasa lillah akola kuwa allah ebyo tebimulya ayitamu n'agenda n'abeera omulungi agamba alhamdulillah nga yeebaza allah kubanga ye era ng'asaba allah akkiriza ekyo amaani nemmere n'amagezi ge yawa omuntu oyo kati olwaleero atukuguze mu ggwanga naye atakoze kuwa allah abeerawo omunaku ebbanga lyonna kwekubagiza kuba mimiro kukolimakolima n'ebirala byonna byonna kulwensonga nti teyakola kulwa allah subhanahu wataala naawe tunawe era okimanyi bangi abamuyambi naye ngaera tokutokubiranga nakasimu nga tokukubiranga nakasimu naye ate atulina be tumanyi ng'ayambye bangi mu kuyamba naawe n'abakwata ku mikono ng'ate era talekanga yeera kuyamba lwaki nga ye wojja akuwagawo ekizibu kyowaba akisobola akikwatako waba asobola kukwogererayo bakuba omulimu n'ayogera n'akuba akasimu agamba oyo omutabani wange n'ogenda naawe n'opampa n'eddulya ng'abikola kuwa allahu subhanahu wataala ngamusanga ku mikolo ku mikolo oba gyetusinga neeyo mikolo nagamba ono omutabani wange ngekyo kyokka kyokka kikuwa essanyu agamba oyo omutabani wange ono omutabani utanswazizza kubanga ye yakuteekako omukono kubanga yakubira akasimu naye nga ate tomulwangayo wadde n'olukumi mu sente z'ofunye ku mulimu ogwo lwaki kubanga ye aba yakikola kulwa allah subhanahu wataala so omuntu yenna waakola emirimu kulwa allah mwana wattu avaamu ennaku n'omulukube n'okuba ti ekibanga lyonna abeera anakuwala.